kirala kyonna kijja olunaku lwaddi sina lwanca wala lwaleero solid band fe tukituddemu gravity omutujju tugenda kubasabula ndi mulaba buli kimu enteekateeka ziwedde buli kimu kiri fine buli kimu kiri clear lukoba ku lukoba nga bulijjo fe wetubeera batumanyi tusabula solid band yesebo myaka gyokubidde ndo muyimbi kigo wakubira n'ogamba ddala ono amazima amatuufu nze buli muyimbi mufiiringa kuba gwe mulimu nze bonna mbafiiringa tewali ogamba nti nooba oli bonna bwe ntuuka kuba guno gwe mulimu ogwantonderwa bukasa nkikwatako kasaba nti sawa yakuba ngoma tebibaako ebyo mbw ate biki omulimu ogumazemu bbanga ki omulimu guno ndi mu myaka almost myaka nga 2 n'okusoba kuba nayingira mu 9 yatugamba okwona emyaka 35 ng'oli mu mulimu guno nedda bwe yabagamba ndi mu myaka nga 2 ndi mu myaka nga 2 nga ndi mu mulimu guno yesebo oinaaba oyigiriza webali era tuleeta emijiji emito buli lunaku tuleeta netuleeta gye bali bangi nnyo lwakuba babeera eyo tebaagala kwogera naye gye bali tubalina nedda sinze nzekka nze ebiseera ebisinga kati konsati zibaddewo nnyingi tugeze neggwanga mujje yaliwo saaliwo naye nali ntambuddemu justice lwakuba saalimu nali nsonzeemu ku mitala eyo sayidi eyo naye n'abalala bafuna kyasi ate kino babasavu tulaba agezze bonna abaana bali stadde nnyo bali kiriya nnyo ekintu twakyetegekedde ate buli wetugenda okukola omulimu guno tugwetegekera olw'ensonga gwe mulimu gwaffe tetuli balimi bannyaanya mbu tukeerengaokukola yes n'ogwakwalula abalongo byonna kasakuba ntine kwa kusabula ngoma oba kufiirwa oba lumbe oba kwalula baana oba kwekyawa oba mweyagala nze kasonga amandi jangu sawa yakusumulula anoonya kabanda amufunira mu solid band n'ennamba eno ng'anoonya solid band kabanda asangibwa mu solid band kati bw'oba n'ennamba etambulirwako 0705 27835 awo oba ofunye solid band oba mukolo gwa mbaga oba kikyonna kikwatagana ku entertainment ku kyokusanyusa ebyo ku nsonga ya live music awo oba otuuse mu nnyumba entuufu engoma zino nga mpya ennyo ate era n'ekivulu kyakabi n'omuyimbi gwe tugenda okukubira naye wakabi tuwemu tukakase ako kabamala